Kino kyekyalo Makokwa ekisangibwa mu Ggombola ekyagonze Gomba, abatuuze babiri gye baagobwa nga babalumiriza okuleeta ebyokoola ebitugomya ekyalo. Abatuuze balumiriza Leontina Nakitto ne Amelda Namukolaki be bagamba nti be baviiriddeko okufa kw'abantu baabwe abazze bafa mu ngeri etategeerekeka. Abamu bagamba nti ebyokoola bino bibabuzizzaako obwekyusizo nga bibalumba entakera era nga kikibaviiriddeko okugoba be balumiriza okubireeta. Baka mirebe ya denakamu nabamu balwadde bayi abana bafudde twabaziika abana abalala ne tubaziika omuddiringano emirundi n'emirundi tetujja baka mayembe gafusa amayembe n'amajiini nze ndi neighbor wawali mba ndi awo nga bikubangalabi eba nakale nga bije nakane ffe ewaffe tuli bubi zibu bwa malogo abantu baagula ebyokoola ku kyalo kino bitawaanya abantu abaana b'abantu bafa katwebuuza ki ekibatta nga tetukimanyi. Twagenze okunoonyereza nga waliwo abaagula amalogo. Amaka Namukolaki mu kiseera kino galiko ne kufulu era ng'ewaka tewali muntu n'omu. Misa Kiseggujja ng'aweza emyaka egy'obukulu 91 mu kiseera kino talina ayamba oluvannyuma lwa mukyala we Leontina okukakibwa okuva ku kyalo kino nga bamulumiriza okuleeta ebyokoola. Tituli babi kuno kwe tukwadiridde. Twajja tuli bavubuka bato. Nze ne mukazi wange Nakitto Leontina wange ye mukwatireko mbeere n'emirembe nnyonnyolwe ekituufu. Akulira abasawo b'ekinnansi mu ggwanga Sophia Namutebi abangi gwe bamanyi nga maama Fina avumiridde ky’okumala gagoba abatuuze ku kyalo. Kubiriza abatuuze b'e Kyegonza nti temugezaako n'omundi n'ogumu kugamba batuuze nti mulina obuyinza obugoba omuntu ku ttaka oba ku kibanja kye. Temulina buyinza n'omundi n'ogu kubanga senga munayonoona ebintu by'abatuuze bajja batwala mu kkooti. Ebiseera ebingi ebisinga babatwala mu kkooti nga babavunaanye ne biwunzikira ku maama Fiina nga togo bayise kuba gavumenti gwemanyi buli muntu yenna gw'amanyi. Kayina olw'ekyo mbadde nsaba nga temunnanyiiga nnyo gamba nti mugobe abatuuze ku kyalo, mugobe ndabeko omwami w'emyaka 9 mugobe ku kyalo. Mbadde nsaba musooke munoonyereze ekituufu ddala baagula amayimbo bati baagagula. Ensonga y'okugoba abatuuze ku kyalo Munnamateeka Muwada Nkunnyingi agamba esanye ekwatibwe mu ngeri egoberera amateeka. Ono agamba nti wali mutuuze akkirizibwa kumala gagobaganya mulala kubanga kuba kulinyirira ddembe lye. Nange teeka lirungamya local councils ensonga ezimu ezeekuusa ku mpisa n'enkwagana y'abantu obuyinza obumu bwateekebwa wansi bwa local councils nati tebuliimu kuwaŋŋangusa omuntu bwazuulibwa afuta okunoonyerezebwa nti embeera n'empisa ze zikosa abantu bawangala nabo era amateeka galambulula nti bw'oba ogakozesezza asobola ate okuggibwa mu community n'ekigendererwa eky'okutaasa abantu abo n'okuziyiza omuze gundi naye nga onakikola ng'otambudde mu musingi ogw'amateeka. Maama Fina ayambalidde n'abeenimbika mu by'obusawo bw'ekinnansi abamulima empindi ku mabega nga bawakanya obukulembeze bwe. Akakasa sivanga kukulembeze siina lwaki nsonga mbuvaako ate teri muntu akkirizibwa kungoba era bwe maasazeewo okulekulira ndekulira nzika nga njagadde. Ekikufuula omukulembeze w'abasawo b'ekinnansi konstitusoni erina bw'ekirambika neno erina bw'ekirambika ate ekibiina kyaffe kiri mu mateeka kiri NGO tekikulirwa muntu yenna. Kati nze mmalako ekisanja kyaine nga ti nkooye ng'ate omulala nsikira ng'addawo sigobwangako sirigobwa naye be nnagoba ate bakozesa erinnya ebyokulooza nti nze bangoba. Munnamateeka Muwada ne maama Fina bombi bagamba nti eky'okumala gagoba mutuuze ku kyalo kikolwa kya kutwalira mateeka mu ngalo ekitali mu mateeka.